Bro, kinamata kiba kyagala nzije nakyo buli wenzija eno mu gym, naye muganda wange sisobola. Eh, buli kyandabisa mwansekerera nnyo mwana luli kirina amakudde kyakula bubi simanyi nakumanya. Walayi sisobola, sikulimba. Abantu bazibu bannange. Wabula kati Namata oneeraliikiriza okuva navudde mu gym ontunuulira nakkoze eki? Anti munnaye buli omu omugambye nti nina ebigodo, ogenda ompurifyinga buli wamu ne bannange. Ani nze? Gwe Tom, kankubuulire, nze ndi quarantine, ndi leather, tolina ky'osanga kukola ne simanya, nze nkubuulire. Simanyi kati wanteekako bambega. Tom, ate teweefuula mayina, teweekaza, kyogamba tewabyogedde. Ndeeta advise obujulizi bwonna bwonna. Eh? Kale nno nsonyiwa nno kale. Space waabwe nze alina amakudde, nze alina ebigodo, buli omu ogenda Si omugamba. bwe kityo kiri. Nze advising ngirina mikwano gyo gyennyini gye gikubistroyinze ne gikulyamu. Naye ebintu si birungi, si birungi. Gongeya, eh? Luli luba lwali lwa mu Ludda gym. okukubonerezaamu, ludda okukuwa ku level. Tombonereza. Kasita weediwaminga.